Kali akatale wano tubadde tuli mu kukola nga katale kaffe ne twesonamu obusente obuyonja akatale naye erisewo mwami nkata eribirala eri omwezi we guggwako waliwo akaseere ke tujja okukkaanya nako vakubino yiwadde ogamba Ssebunyambo olwaleero sirina ssente kiwulira sibatiisa naye gye tugenda eri omwezi bwe guggwako owedduuka ojja kumanya nti waliwo kubanga bo bajja kuba baasa amasannyalaze bajja kuba security yonna batera kumbuuza bizibu ki bye mulina akatale wano ntera okubitottola kubambi manyi bulungi tetulina perimita wolo ku kalenti katale ekisenge nti main gate we wano era tutera okuyomba abantu batera ebimu kubi abasumuzaamu abanyiigira wano ebintu byange baabibbye naye baneeyo okuuma sirikale babiri naye akatale okuva eri okutuuka eri kyangaala kati eri kisolovingiddwa tolina mpozi ebiyenje ebiyinza okuyingiramu nga baggaddewo naye kisigadde ne kapu ejja kuba teyina weyita ekyo kiri oke paakingi wano tubadde tetugirina naye eri paakingi za mirundi ebiri paakingi eyaffe ne bakasitoma eyaffe tegeezamwe kuva Ssebunya ujja naye obona ovuga emotoka ojja kuba ogipaakinga waggulu paakingi ya motoka bina eri waggulu epaakingi yabakasitoma eyemotoka eri waggulu paakingi eyebitikkulibwa eri wansi oba abakyala mweyongera kuzaala sikimanyi mbadde muzaala babiri babiri engeri gye ssaalongo wano eri ekifo ekirabirirwamu abaana gyekiri ekifo ekirabirirwamu abaana gyekiri toyireti 12 ku buli fulowa wansi wakati buli wamu banka mweziri sepolisi mweri ekifo ekijanjabirwamu ng'olwadde weekiri nkoyemu njagala kwebakako wali ekifo weekiri ndi nsuubudde nga banaffe ebyennyanja konteyina y'ebyennyanja eweddemu kubanga taani y'ebyennyanja eyinza okubanga erimu emitwalo nga 8 yalekuwadde taani 10 bukadde 8 waliwo ekifo wootuula nga tivi weeziri n'akacupa konna kooyagala nga weekali ne bakaleeta waggulu eyo n'okanywamu ŋŋamba nga olunaku lwakulamidde ebyo byonna byonna gyebiri naye ebifo ebyo kifo ekyo nga bwe nkyogerako ekirala ekibadde kitusoomooza ennyo wano kasasiro oyo gwe mutegeera ekirungi kasasiro mungi naye tumukuŋŋaanya tumuteeka wali nabugabo yeyina okusoomoozebwako era mulaba mulina kasasiro mungi nnya omanya nti nabugabo yeyinamu obuzibu ffe sente za kasasiro ebirayo na bigaana okukolebwa naye sente za kasasiro nga weziri ekifo gye bamutwala batera okutugamba nti emotoka ziseeredde bali mu layini oba okiwulya mukama wange nabugabo yayina empeta haji yatugamba nti ayina empeta y'okuyoola kasasiro mu lubaga ye mukazi w'empeta ate ayina nebbuba nakuwulira balina n'empingu nakuwulira nga wepangira kasasiro emotoka eyinza ne tukolagana nawo bulungi naye balina okusoomoozebwa mu logistics kati nga beebyo motoka yafuddemu motoka ekiteezi gye bayiwa layini mpanvu site kanso kiteezi si mudiza ugazeti ngaekifo ekyaje naye motoka omuntu n'asomba tripu yakasasiro emu olunaku ku nti ziri mu layini enkuba ngaeno yatonye motoka ziseeredde emotoka neetajja bano nga bayomba balowooza kyema nti otukoledde egwe ateekako Ssebunya yola ne bamugamba ffe ensobi ebeera evuddaawo naye nga bano abasuubuzi baffe bawulize beekolamu omulimu ogw'okusonda akasente akajjawo kasasira oyo n'okukola ebintu ebirala ekyo nga nkivuddeko naye nga kya buyonjo kyenkyaliko bino we tubadde tulowooza nti nno tugenda kubeera bwe tuti eri tebiriiyo terazo banaazana mazzi buli wamu
bino byote manakati era bwetu yingira wali emirandira gya nakati tijja kubera yo ebisubi byo kunyanya tebijja kubera yo amaragala ebiti bya mwogo ku mwogo tebijja kubera yo echo twetereze mu mubenga mumanyi tujja kufuna orientation tour tugendeyo tulabe nga kama kanatira okugwa tugenda fe kolera wa tugenda kolera wa eyo na tujja kuba tubifuna bazi kuno mulanga ense kuze wale ndiwe twandiwede tuvaako arena amateeka amanafu mu government na go lusigale etubuzi obuchafu obuli mu Kampala sibusega uka wayo nobu nafu mu nteeka y'ebintu omuntu nalya nas omugaga aleta kasasiro we mu butu namuteekawo ku street naleta kazo namuteekawo amateeka gakole olidde utakudde ya time n'osula kukuba amateeka gakole ate naffe abalimi ebintu ebiteetaagisa mbadde nyogerako ne omukulu ne muganda kati ente kye bava bagireeta okuva embalala n'obusabwayo n'ebinulo n'amayembe kiki nga bajjayo amata agoononeka amangu lwaki tebaleeta nyama ewedde naye mbadde nsobola okuva nga njogera n'enzibya naye obudde tebunsobozesa njagala mube wawuliriza balungi mwetabemu muwuliriza mujjayo ekirowoozo kyo ekyenkulaakulana engeri gy'osobola okuva ku w'oli kati odde ku luba oluddako mbadde nsabanjire nga nkomyo banaabanjagala n'akomawo webalinya ozi ku kibuuzo kya haji nange kensaba yagambye ki kye tusaba ku katale ako akakoleddwa kyamaani atunnyonnyodde amakubo nsaba haji nange nsabe ekitongole kyaffe ekyayinula ng'ate ekitongole kya gavumenti kikwatagane n'ekya KCCA tubadde tulambula tunulira oluguudo luli olwa Northern Bypass ate bano abasuubuzi bo bateega buli muntu ajja tewali muntu asobola kuva ku luguudo olwo kutuuka katale kaffe tusaba ebitongole ebyo bibiri ng'ate ebitongole bya gavumenti bikwatagane tufune oluguudo oluva ku Northern wali Collance nga lwa Collance omuntu kwasobola okuva ng'ava ku luguudo olwo n'ajja direct katale ng'oluguudo olwo lwa Collance tekijja twala sente nyingi naye olwa project eyo ey'amaanyi etute sente bwezityo ennene tugikolere kubo nga liva ku Nozani nilijja direct katale tusaba ebitongole ebyo bibiri nawe aji otutereye eddoboozi tufune kubo eryo nga liva ku luguudo olwo nga lijja katale kaffe tweyanziza nnyo tweyanzeege bachairman mubakubire mu ngalo ez'omwanguka so mwebale nnyo mwebalire ddala njagala nfuneyo vice chairman njagala tuwulire ku ddoboozi lyo sebo mukulu Sebalu tweyanziza nnyo olw'omusomo guno twayogeddeko dda naawe tukweyanza olw'okutusuubiza ate era n'otuukiriza ebintu ebyo bibadde ebisinga nga bw'obiwulidde abakulu be baziba binnyonnyola n'ebyozonnyonnyola si bipya mu matu g'abamu naye birina mulina omulimu munene nnyo okubyongera okubinyikiza abantu omusomesa omu betwali tusome eyo yatuyigirizanga nnyo bwe yatunuliranga abaana mu kibiina yamanyangamu nnyo abasinze nnyo okuba abafasta mu kukwata bwe yabayigirizanga n'abalaba teyakubanga baana yatusanyusanga nnyo nga tumuyita Master Bosa musanyusa nga ate atuma abo bakwano baabo okuyigiriza bali okukola ki okubafaanana okubayigiriza byasomesa ku lubaawo nga mubabayita nga bagamba nti muddeeyo musomese bannammwe balemenga kugwa bigezo bino kubanga mwe babawulira olw'okuba muli mikwano gyammwe era tebabatya bw'otuuse ku kyebibiina ne nkulaba nti ozze mu busomesa obutuufu abantu bano mu kubabangula bonna bazze batutya mu mitendera nga bw'oyimidde era bw'ofaanana bayinza obutaba bangu bakkwata naye ate bw'otuuse ku mutendera gw'okuba nga ogenda kuyigiriza ab'ebibiina mwe bava bonna tubadde n'omutawo n'osaba wandisi waffe Disan Kiryowa ng'amenyeka n'omulimu ogwo
nga agenda ayigiriza ebibiina ebitudde mu katale kano biwerera nno ddala. Yakisaako omulaka n'agamba nti abantu basobola okuba nga bawuliriza ekigambo kyange naye nga tebakikwata olw'okuba nga nze ate siri mukwano gwabwe, naye bwe nkiyigiriza mikwano gyabwe basobola okukikwata olw'okuba bali mikwano gyabwe bayinza olukiyimba ngoluki bino ebyobuyonjo baze babiyimba, ebyobulamu baze babiyimba, ebyenfuna baze babiyimba, okwekulaakulana okuva n'okutuuka mu maka gaffe baze babiyimba, okukuuma ebitabo mu bizinensi baze babiyimba, naye babadde ndowooza tebatuukanga kubatuusa kubasobola kubibatuusaako nga mikwano gyabwe. Ffe tuli mu ku mikwano gyo ng'abakulembeza abatwala Busega.